We have Tom, we talked to Kashakamba, there is Aine, Turiamujuka, I think, who's this Katash? There is Katash, there's also, who's that younger man, the Muslim, Karim, what is the other name? Karim. But we need to bring out all these people who are frustrated and chose to show us their backs and departed. So they cannot bear with what the Baganda call a jogo. It is normally what brings all this trouble. Let me tell you, my dear, I have gone through so much, so much. And these people do not feel what we feel. I have to tell you the truth. They don't feel what we feel. They have it all completely. Yeah? We are their subjects. At times, maybe they think we are Abarusura. We are just there to protect them. At all times, we have to protect them. And at all times, we have to survive on them. That is what they think. That is what drives their minds. Whenever they see us, they think that we are supposed to be, subservient to them at all times. You go, you heart, you give to them. It is an obligation that you have to give to them. And after they have shared, they have enjoyed this and that, the leftovers are yours. Really, what kind of justice can that be? That is never justice. So I don't blame anyone. I'm going to blame myself for ever dealing with them again. So I choose to leave. Thank you for the invitation. I have left. So tell whoever is interested in me to first come with a groundbreaking apology. If that cannot happen, I'm not willing to stop whatever I'm doing. I'm a noob and I'm going to do my groundwork. Whatever the contradictions are, it is a matter of time. All that is going to end. And very soon, I'll have a direction. Because all we need is a sense of direction, which you can abide by. It reaches to a certain destination. I'm not going to zigzag here and there to listen to all that kind of nonsense. I'm going to keep my path straight and wrong. So aren't you going to wait for Professor? Professor is already, I think, is already in the premises. No, really, why? Why should I be waiting for the professor? Why should I be waiting for the professor? Of course, I had to talk to him about it. He promised to talk to Uncle Sam about it. They deliberated each and every issue that I put on table. The guy just shrugged it off. He got no response. So why would I spend a lot of time just, looking at this and that? No, I should have to leave. So thank you very much. I beg to leave. See you then. Okay, see you. So let me just give you a push. Yes, as we go. Yes, I'm very glad that you have given me your position on direction. And now the rest is going to be about us. Exactly. So just allow me to go, whatever the case. So see you then. You can give me a call and what is something important to talk about? Or maybe to say hello or something of the sort. Otherwise, I'm not going to forgive those people for whatever they have really done. No, it's okay. It is very okay. So I hope to meet you there. So, a lot has been said by Tamale Merundi, and we know he's liked by His Excellency for the time and intelligence he takes there. He has really disorganized us on so many fronts, and a lot of troubles here because of him. John Werike and Triagen are out because of him. We have lost several projects because of him. I found that by the time we handed that project over to you, we had tried several means. Unfortunately from you, His Excellency took it over. Now, we have no control over that. And it's very unfortunate that all the whistleblowers run to Tamale Merundi. But the worst thing is the way we get recorded in our meetings. Now, like my chairman has just requested, kindly honorable, you sourced those machines that change voices. And you place them around the voice box. Kindly help us get to that level. Because you know how much has been spent in trying to counter this kind of spending. We have done really each and everything. We even came to set up Zoom. But you cannot plan on Zoom every day.
Because Zuma has servers, we can also keep the same information. Always talking one-on-one when only the words can take it up is the best option we cannot ignore. So that is why I'm begging you. You have the financial muscle and the connection to supply all that. Kindly may you help us, sir, and we get on the move. Please, I would beg you. We go for that. Miso high technical services. Katili high technical. Nego uchimanyi. Nti omusajja omukulu n'okubiriza olukiiko nga weetaddeko akagundi akakuwezageza ng'omukazi. Museveni kyabakoze kyekoleka. Kati oyo bw'asaba. Asaba bonna babagulire. Bagambye bagenda kugula n'ababloggers ba FDC bakubenga nze n'okudistorting. Ebyuma byababula. Ate basobola kulekayo bubbi. Kati eyo meeting yabaddemu abantu bayitirivu ne babalaga recruits zaabwe abagenda okukola mu oil industry. Are you running a country or you are running a new farm? Omulide bwabagambye omwana nti batuyisanga balugusuula nabuuziza abatoolo n'abakini banga nti etukirina tumanya abalugusuula bw'omala okuyigga ne mugenda mu national park ne mubbayo ekisolo mugitwale wannannyini mundu ye yabatemerako. Mafia has cracked. Museveni has defeated the mafias. If you can move, no bukoko. Atenda was tekagula sente no kubaji patrol yabadde nako yekka. When I see my wound. Nabamuga sebo butugulire bungi tukyusa amarubozi. Kakati what matters is not to change the marubozi. What matters is the content of what you're discussing. Kati wadazi wa Bobi Wine. Ti Bobi Wine wasula Museveni bajja mufuga. Ye yabayise wabetute. Tuteo kakankubolire. Sergeant Do yawamba yine emyaka 28 na Tatu Robert ne family ye. Endulu ne zivuka. N'abagamba nti anafuga ngene mukole constitution. Nenga afuga Liberia wa myaka 3. Aina 28. Abasiru ne bagikola. Ne bagimulezera. Nti ngali aina 29. Bagambi wa myaka emeka nafuga Liberia 30. N'abagamba nti abagala okwesimba ku president mwenna mugende. Ne bagenda. Naga nti mulabye babadde batabangula government constitution ekireddawo tukole. Mwebereke Bobi Wine mmwe. Ono yalinamu ensonga yokka. Oyo akugambye kangende embeere mu bavubuka bannange kino ekintu nze nakitandika ne Bobi Wine. Tulina gap kangende tu influence abavubuka bali balime kubeera hostile nga bakutte power. That one was the point. Naye bwemba mutandisa okutagala bwe mutyo kye tuyita sinking boat theory mu abali ku lusegererwa president. Are you still needed? Is it surprising, amazing nti mubba sente za radio kwagenda okukolera communication ne muzibba mubba sente za covid? Is read my book on Monday. Bakaisani? Amazing story of Museveni's radio and TV sets. Ola bachirimu. Abaliro okukinduka ni banyampise ekiniga. Kaluzungu. Abaliro okukinduka ni banyampise ekiniga. Bamala okulya ne babika ne balowooza nti bajja kufuuwa bulungi. Olubuto olujjudde oyinza okufuuwa omukka bulungi era lugirako n'ebirala biwalidde. Kati abamaze okubba sente mu ministry ya education ya first lady oyo ne mukuba ne muteeka wali ne mukuba salenti yakubye kanisa. These are insiders. Okay. Kumukutu kutulida chikazi zino zili 19 okutuuka ku ssaawa 5 eze kino kyonako eze nkyayonako olwaleero okwagala okwavuwaza hamu oyo mwinako essaawa ezi ng'alagira abalamuzi ebyokukola. Sinnakaweerezayo wa president naye muganda wange oli munno nga tabikola. This way you're going wrong. Nti imagine is abaganda mbeewuunya. Would you think, let us assume, Nankabirwa ne Gundi ne Namuganza who would contest okuja kundeka ya movement? Who would be the campaign manager of the other?
kyenava mpandika akatabo kange kano nti abaganda ba wheelbarrow pushers mu byobufuzi. These are wheelbarrow pushers basindisi ba wheelbarrow tibo tebafunamu yinginiya era be bakubira ku bizimbe nankabiro kizimbe kimukubye oba yabadde awagira oba yadda ku ttaka naye kizimbe kimukubye. Why does Nankabiro stand against Kiwanda ne Nankabiro ani alibadde atula ku gundi kuba si kyabavubuka Central mu Uganda yonna waliko Minister of Defense waliko uchi mboba mwagaza bwa speaker eyasoma conflict resolution yali obwa speaker nemwe babalimbira ki tibana kuyita ku Sudan kutereza Bashir na Bundi ne kukyalewa mwe tunasalawo tunataasana kusegwanga biri zirwanira kati conflict resolution wasoma wayi kati oyo conflict resolution tuina problem ya marriages yasoma conflict resolution mubasubizo bwa speaker tanna vaina kwogera kubunanka ni obuli mu families emirundi ojerega oba tanna bana kutawuluza tasola na kutaasa segwanga biri zirwanira nkoko a masters in conflict resolution bakuwa speaker gwamaze okubeera speaker ate gwokolera ono campaign abo bannamuganza bagezi nti at least whatever you want because a miss yereke mairo tojaga nti yafunye bungi nnyo but if the president knows ani yabadde ku side ye ekimuyamba mu future. Okay. Yes. Nemirundi mwami Museveni nga alabika assembled akaseera akazigizigi mu kalulu kano okweteekateeka ku opposition kuno okulabikanga kuzitoye emyezi mingi ne politics. Yes, kakati nze nakugamba nti people who can counter Gundi Tumukundi Mubwezi can counter him effectively. Kayigula can counter this man effectively. Utafiri can counter him effectively, but the problem is can you rebrand them? Utafiri akugamba brand zafa kutesa ya muliko brand zafa nebo creating anyone kakusolera kutesa nateka yo send are they rebrandable? Ndio nagenze mu people power yakulira safe border izikita talibrandebo to counter baso kali baba kuba ne kadaga ne bwaba hostile abayina kensonga all along you have been fighting her. Why do you believe nti after humiliating somebody will come back and work for you? Why do you believe? Why should the mafia? So all in all, Mama Seven Taina bamuli kumpi. Tai mwajirina. Olusegereru. Abantu bonna bakubwa. Challenges abayina bakubwa. Kivola nze mbagamba. Timumwako lensobi. Balamu bo bakuvuma n'ovubira mu ne balo. Nze bana abaana mbagunze nembagunda nemba. Buli wabayita wonna ba. Buli wajja omutwe ba. Buli wajja ba. Tetulikolagana. Ate mungeri yange ligendo wodezamu endala kasi tempera nesuka emyaka 5 kuba gufose mutega kwata munne mungala afirawo kati tukyadda mukolagana akwata mna yafuna omutego ikitegezo bisha never meet again. But so, why do you think emyezi gino Museveni asobola okukyusa ebibalo kubanga abo be bamutawanya nti ba concentration nabo tabejjeko bakyali kitundu ku president babba $50 million muleya yewoze milioni za dola endala nnya bagambi baba tebabbieko zisigaleyo ezakalulu pledge ya Museveni yakalulu ngoyo professor mulinanyi ebibye byangu nti abo kasaba ko nabakwata nabakuba mukomera badduka nabakwata rupiya banda namukuba mukomera anda house arrest badduka zirisira nawe kakati yabadde abakolera omulimu munene nnyo mu media nze mwankuba. You need to rebrand your one mwakuba. You need to rebrand you need to rebrand Onogond aina masazi diguli seruga matofu mumuteka kabinkana kubanga omujoza lowoza nera ali ku media center andika kati kyekyo babo the challenge is to rebrand Kayigula. The challenge is to rebrand Otafiri. Ngato sigali za mukuba. The challenge is to rebrand Mugwezi. Ya sobola bana. Bibo sobola bana. Kubanga baba mwanze tuchita thinking about theory. Ndio muntu awama toka ku Mary ngalowoza ndiebira. Abuka ku motoka yafa. Kivula fe tuli stable. Tituchuka. Bali muwangula omukazi omusiamu amalena kumekanga tanafumbirwa nga bawa afford netu yindira mu Gundi miezi 3 nena kuyozigwamu kakati tuli bagumu
kaba mumpangulireko era omudde bwagamba nti amukolera amwagala nnyo tayisobola kubanga bo baga nti aleke bikuba sente zoba zabalimu okumba ninaku ezo waliwo yaleese ekikumi nali muveme bugendo mubinyondo omutwe ng'azikanyuka mu kikomera naddukana nazikanyuka mu mmotoka ne badduka. I'm not a Bible. Why do you believe that after humiliating somebody, Nemukuba Mauri and Nemukolachi, Nemukuba Kadaga, look what Kadaga, what is he eating up Kadaga? Ani, Kaikola Nemukuba, Nemutekawali, Kamukuba Kalimboke, the Kalimun New Vision, Bulimuredi paper. Can you rebrand them now? Nabagamba anti malicious footballer. Yamenya abazanyi bonna batwale ekikopo ky'eggombolora manye ekyomuluka babayita okwasemblinga team bawangule eky'eggombolora nga yabamenya dda. This is the situation. Mwabalowooza nti mwagala ennyo mubba radio tewali radio. You see the history. Nebateekamu tenda senda zijja kujja ate olunaku ate tusalawo tenda ngate babimazeeko dda enaggonde olina okubeera nga banka ekuwoze biliyoni bweziti ate be bannannyini banka. Omuntu ayagala kitaawe tayinza kumuleetera ddagala fu. Omuntu ayagala kitaawe tayinza kuvuma baddokita bamujjanjaba. Terimi mumwagala Museveni mmwe ababba leediyo ababba amata ga covid ababba sente za Museveni yetabiraba. Yes temumwagala. Ati Bobi Wine kati baweddeyo kati babalowoozezza nga muyibwe yakola ndete mi bulingi Uhuru Kenyatta nabali bamusalira amagezi. We don't want an extension of the mafias. When the mafias go through Bobi Wine tujja mukuba ana yayinza befuulira ne Bobi Wine yayinza befuulira kuba ategedde omusawo omuganda asekerera nnyo faaza ze musabo ne dokita nawojja gwayina eddwaliro ate emawokota tebagenda kulambula eddwaliro nga te dokita yatutte akuli eddwaliro nga yatutte maama we musabo bamukwateko amayembe nekikomawo n'engalabi yakyo nekikomawo kakati mmwe when Bobi Wine sees you because you don't know the driving force behind Bobi Wine. Bobi Wine onayina waka anti be bagenzeeyo ngamba yengo omuntu ayina waka tumukataddeko nga bamwebaza omukulu oyo kuba FDC tiketi bagimuwadde kakati FDC mbu basrenseninze Bobi Wine nga babbye abantu muki Bobi Wine wamwe if you are running away waliwo omusajja tali mu Bible naye katabo omusajja yali asinza nnyo Katonda asinza Katonda nga muwa buli kintu kyonna n'olunaku lumu obwavu ne bumukwata n'agenda ew'omusambwa n'agwa nti owaaye nsinziza Katonda ebbanga ddene talina kyampadde talina kyampadde obugagga bwonna abututte omusambwa gw'omutunuulira bwegute nekumuga nti owaaye Bobi Wine abatunuulira gw'obadde osinza bw'aba akunyiizizza nze sirina byenjagala n'akugamba nti nkuweeki mpa omwoyo gwo kati mu Africa we don't know the difference between a heart and a soul. Omwoyo n'omutima nagwa gutwala ati yali agulaba singa ogambye omutima saali gukuwadde naye omwoyo taakateka itaawe twala omwoyo oluddewo n'okulwawo yaddamu n'agaggawala bamafia balowooza okufuna obwa minisita mu gavumenti yaani ya Bobi Wine omusajja yaddamu n'agaggawala naye ku luno nga njaga ebibanja by'abantu akwana baka banne akola kyekyalo nekituula nekibuga ti owaaye luli wali mugagga nga wano tobikola ti abagabi ba ssente banjawulo luli nali kuza Katonda kati ndi kwa devu omwoyo gwange yagutwala bamukuba ne bamutta ne bamusiba mu ssanja. Self survival tekola wano era ekikulu nga tumaliziza ennyumba y'akakungulu eyo buli lwe mugiraba omuntu agigenzeemu mawe yali agenzeko wakakungulu President Museveni yawakakungulu ogenda mu nseko gye yava Amini yasooka wakakungulu okuba obote nirundi dekate study singa obudde bubadde tebuweddeeyo naali babuulidde the importance of the Kakungulu family in the politics of Uganda and what it symbolizes. Nkongedde obudakiika Bobi Wine ono ayina kyalabye ogende wambuga Sebaggala bwe yali ayuza ekibiina kya DP ani yabatuuza gye nali mukwano gwagundi oyo nnyo naye olunaku olumu ekyali kimunyeezizza ennyo mwe mulowooza nti binyiiza abantu bangi yayina ettaka ly'okutudde poliisi y'e Kawempe gavumenti valiwa namuteeka ku miliyoni 8 pulezidenti n'alagira bamusasule abamutwezande ne bamugamba nti nebbaluwa olupapula lwagiwandiikiddeko olulaba lutegeeza tetukusasula n'agenda e Butambala
nateekako Besigye enkofiira. I went to him. Mbuga. Why did you do this? Nagali sente zange ne bazinemba olunaana. Sajja mukulu nantimba konze yakulimbye ki. Nambuulira nti ab'omutweze ne mugaba kulimba. I was involved myself. Sente ze ne bazimusasula and era yampako $1 million. When gwe nkubulira eti bw'olaba Bobi Wine midundi wali olabyeko maawo ng'alinye wa Mbuga akoma wani akoma wano Wandirangwa Kibuli waliwo simbo yawo. Whoever has tried to take a power in this country amala kuvaawo. I'm telling you. Awulingo inako ngamba. Nkubulidde. Kakungulu ye mulangira. Mu Muteesa mu government ya Muteesa owokubiri. Ye yakulyanga akakiiko akagaba emirimu. Ne baga nti nedda omulangira talinaana kabaka. Ne babaga nedda ono alinaana kabaka bwayi. Ava mu Nuhu Mbogo. Endagaano y'olwendega nti ava mu Muteesa wano. Yes. Sebagala bwe yali ekibiina kya DP nga akiuza balwana ne simogerero lwa ssente enkayana zaggwerawa. Enkayana bazimalirawa. Mbuga. Lwaki bayite wa Mbuga? Lwaki? Tugende budde. Omwana ono ani yamubalidde akantu? No, bali be bamutwalayo. Buli omu be bamutwalayo nkugambye nti okubala kwabwe Rupia Banda abala okuuma obugagga bwabwe Museveni alina kugenda. Naye nze mbagamba nti eryato temuli stage mu nnyanja. Okuddira abasabaze nobateeka mu jjamu lino nobateeka mu lino bwe lyesenda. That's power. Muwanga naye yakikola. Tusuula obote tusigalewo. Did they hold the power? How did they do it? Do it. Kinasakizidingira kumwe. Buli government ya Uganda yonna eva mu internal contradictions. Ngaba ne bakugamba. Omutanda alabiseeke gedi wamwogera ko ngagenda. Ani yali agenda mukwatira mukubo. Toyaza ampuliriza. Simisa apona chaka. Bwe yagenda ebugoloobi. Okujjayo ebyokulwanyisa abijje ku bakyoli bamukubira n'empale ne bagijjamu. Paulo Muwanga yisa statement, those were uncoordinated troop movement. Government yasigalawo. Once you panic, ava ku motoka ngedduka yafa. Ono muvuka omuyimbi bamuyitangani Katumbani. Omuvuka yali omutonga zenyo mu kuyimba. Bamuyitangani Umar Katumba. Kulole yajibuukako ne musanga mukuba ate. Ye wano mukona egindi. Umar Katumba yali ne bayimbi banne. Yenga alina maaso comfortable. Abayimbi abalanga bali mabega walole. Ye yajibuukamu. Kati olugine lumu wagamira mpira jeme bagani jimuta. You jump off. Buli jaja mpinga bwabuka mweno bwaddamu eno. Kuluno munnange tojja kujampinga. Kubanga Museveni is not the cause. Embwa kulwentebe zali nyingi waliyo ne Katambwa. Naye kasaba akola ekibaati ky'entebe. Embwa enkadde zaagaana okubuuka ekibaati zaafa enjala. Tugende. Basajja bo bambuuza. Onge naye ennaku zino kyaliwo mirundi alisitedde okuva lwe yakwata akantu nakasukeeri ey'omwenge. Ne bagenda naye ovaamu tegulina kirungi kyonna. Ne bagamba naye oba oluusa. Naye Kafeero ye ate yaddayo ne yeggalira mu ddipo. Ulira bagamba naye oba oluusa bbirira. Anti ekintu kye neekoledde ku lwange. Owaayi. Bangambye waliwo omuntu eyazze ewange n'aŋŋamba n'antumira gonde nti Archbishop w'Ennamirembe amutumye. Ne mugamba nti waayi ebintu ebyange bitera kuba bya principle. Kubanga Archbishop w'Ennamirembe bwe yalize yalitunudde mu fayiro n'ategeera nti waliwo ekkanisa yange gye batwala. Teyagiraba. Yes. Ekitegeeza nti mbakubye nnyo. Sinze mbakubye. Ono muvuka bamuyitaani omulokole bamuyitaani. Aliwa. Atali Bugingo aliwo omulala Bugembe. Bugembe yagaa nti Kaani. Omuwala Kaani ayambala bubi. Omuwala Kaani ng'ayimba kkanisa. Dodo Viiko yagenza okufungula egandula ly'ekkanisa nga teriwunya. Dodo Viiko kye yakoze ekkanisa. Yagenza okufungula ati egandula ng'ekkanisa terina ndaweya. How would you help us? Abasaabaze bamulabye London. N'agenda n'abuuza ne mu economic class ku bantu. Tulina ennyonyi bbiri. Mbaga genda weebake.
kati akubira aganti osembye wa president the president Museveni yajidde mu nyonyi y'abasaabaze is checking why government officials don't travel by economic class. Yeah. Next time, nobody, no senior government official will travel. Mu first class. Nechikola nechikwatayo. Yes. Bukenya namusangayo. Nengambo president ntinze helpoti yo. A senior army officer rangami to create a diversion for you, which I did effectively. Kakati atenzo mpanishingo. Ngina musango chi. Namuyita. I respect that younger man. Na kubasaluti gwa chimuga nti nze na mugambi era kitukoledde. Yes. President yangamba don't never talk to soldiers. Next time talk to me directly. Make sure that Mirundi gets unfettered access to me. Bukenya namulekawo. Namukuba olukuba yandege. Kastompa abirayo nenchiyitako nga nankabira bwe yampabirayo bwe nkukuba tokwatayo kuba omusango kugenze gwise mu kota apiru nenguwangula bwe kuba tokwatayo nakuba Kenya paka lwe namufulumya. Yes. Nenga diversion yali nungi. Abo bemwetaaga. And he must have confidence. You cannot speak on behalf of a person you don't support. Mbaganti public relations officer or spin doctor Chinyozi tayinza goba muntu wa mutwe mubi tisijja gusala. Agulesa. Wa saloon tayinza goba mugole nti onasiiwuka nnyo. That's your role. It's beautify. Expertise yo eri kuddira musajja ono ayina omutwe ogutategerekeka ogusala ne gutegerera. Expertise yo eri yakudya mugolo ono omubi omufulu at least temporarily ku mukolo gwalabike abakazi bafanana n'ebifaananyi byabwe abesimbyewo. Aya embodiment byo bafanana balinga mbuzi za mu kisenyi kubanga omusajja wo mu kisenyi bagenda ne bamugamba tie embuzi erimu obutanga ajenjagala jjajja yagala nti agiina taliiwo ne bagula paint ogisangawo naye enkuba bwegikubira ku pick up ng'ogitwala uganti waliwo ndala kubetonye odduka misinde ampuliza tulifenna kula lya muntu wa bulijjo kino dakiika 9 zizino ezakawukana ku ssaawa 4 ez'enkya y'olunaku olwaleero. Bano abajozi nnyo yo gwe genda ogamba abantu did I participate saabibaddemu ekisooka noono gwe muleeta yenna yajja kukolera mmere ndi mwogezi wa Ssaabasajja Kabaka wasomawa public relations wasoma birango by'abafu oba oli wa mawulire. How many institutions, media institutions did you go through? Amwe mulowooza byangu mujja kutomera nnyo. Okay. Nkubuuziza nkugambye nti wangamba nti Dr. Besigye kimotoka kiri ku kkubo tekikiriza zive eno mulira tekikiriza zive eno na zijja kati kimotoka tekiriiwo nabaga nti Besigye yajja kuggala luggi lwa Mmanju waleme kufutwakayo mulala. Power must rotate between the fighters. Avuddewo yanti nkubuulira kati there is a strategy. Okay. Kati bamafia ba celebrities ne beebaza ne mukama waabwe okutta FDC baslistening Bobi Wine. Let me tell you, President Museveni kana akalulu kana akabaddewo kamuyambye ebintu bisatu. One, aka NRM oba akabavubuka aka NRM. Museveni amanyi oba Kadagali disloyal ngabadde yetaaga okujjamu oba amuyamba. Nde forces ezayambye Namuganza okufunayo obululu bwe obwo Nankabira was a spoiler yes obululu bwa Namugwanya. Kadaga must also sanga Namuganza kubanga abantu bakoma okujogebwa. Nankabira talina kyayina kimujogesa abantu. Tawagira gundi atawagira Kadaga Antowala akatambi. That was a spoiler. But the president has now come out, has lured the snakes out of their head. Museveni is in a position now to know if Kadaga is disloyal, amanyi abamulese. If Gundi onomwala abadde standing up kuba protecting president, amanya abamukubye era amanya abamulese. It has helped him to lure the snakes out of their holes. That's number one.
Number 2, revolution y'abavubuka tesana kuyambibwa buyambibwa. Akakoko nyina wako takakonera je biki inokeko je konera. Once the beak is weak, kafiramu tekafuluma. Musajja omu yalaba kikokoloki nga bakizadde kiba kyeru nnyo kiyinza okumala olunaku lulamba stretching his legs what naga kankiyambe kyafa. The youth revolution bwe bajeeri it has come on its own. Abo abazze mu kalulu oba bagudde oba bakoze eki abatunuulire nnyo. This is how you contain an internal rebellion. Ti abavuka bwe baagala okujja tebajja lwa abavuka. That was Namuganza's mistake. Talk about other qualities. Because obuvuka is a process. Museveni yajja wana mwesatu ayina emyaka kati mugamba mukadde. By the time when NRM came to power nayina emyaka 23. How old I am. Nabaga nti waliwo olutale mukono lwa Sekiziivu ne Gundi ne Pius Kawere. Sekiziivu nga mwana muto yavuma nga Kawere nti obukadde busiru tamanya kya mukadde isi Sekiziivu yanga. So this revolution yejeyo yokka sikubayamba mbu omuntu yenna gomulabe yeberese ku kitaawe mu mukuba akalulu. What do you mean? Lwaki odayidigira ku kitaawe? Want to see you. Aveyo na yanti. Yeah, no si ku kitaawe. Apart from being your father, what else have you done? Yes, we know. Kuba president, it works. The presidential campaign needs a lot of money, needs a name. Kitabu abaya kola. Kapaka kebasi bekala egindi South Korea. Kitabu ako Geno Paka yakata North Korea, South Korea. Yatima ko gutundu. Uhuru Kenyatta. Babushi bako miyo mirundi ebiri. Yes, we know. Tebibibera. Wa president. The times when kubanga ekifo kyetaaga abantu batono nnyo. Nebina ebirala mubaleke bajje bokka. Mubaleke bajje bokka beekube bajje. Revolution yekole yokka. Ndi Moses ali bwe bamuwangula mu kalulu tagama nti ate bansimbyeko omuntu. Kadaga mumuleke timuteeka mwate forces ndala ekyo nakyakatabo nkawandiise. Who is a friend of Museveni? Ugamba nti oli mukwano gwa Museveni ngobba school fees z'abaana ne batasoma. Ugamba nti oli mukwano gwa Museveni ngobba sente za COVID kati mutuleekanira abantu 15. Kenya yafunye abantu 45 bali 500 kati kano kanonye kubba sente. Bagamba we need a new infrastructure nti luli twali ku combative fire brigade methods abantu wekweke mukoleki kati bazokkola. We must find a way of coexisting with the disease. Anti kakati tugenda mu lockdown ndala isubirwa. Teriyo babatta. Bagamba kedi 5 abantu bewagamba amata abo ba mafia banoonya sente. This figure is minimum. Ekyokubiri nabagamba nti mukwate isolation centers muziwe missionary hospitals oba muzikwasa abamaje UPDF. General Kavuma has defeated the locusts with the bomber. Baleta nyonyi mu millions of dollars satu. Has Kazama acquired. Bring the military. Mustructuring ekipya. Okiraba kati statement bibogera. Achenje omulabayo. Bali bamukubye banoonya sente ndala. Oyo awuba obukoti mu finance. Yali akomyewo parliament yagende mu research a $1 trillion musanvu. These are mafias. The figures are not alarming. Baga Kampala yetabuse. No. Tebagobera biragiro. No. Anti eri ali combative. President yalwanyisa Gundi bamuyita mu nsi yonna. Anti entekatekereza za living with the COVID ne batwa. Nemuzi wabalala bano SOPs nete zigoberedwa. Omuntu yabiko omulamu omuntu yabasente n'akuga nti amata ne katajja. Takyayogera kati. Eyadi obuwunga n'abuteekamu amayinja ne obwaponyi. Takyayogera kati. Masiki. Restructure. Emotoka ze batulaga ba National Task Force ezizze mutulage ekifaananyi kimunga zituuka ku byalo. Tamatubuulira bya busirusiru byamu. You have get experts now. The communicators, the real communicators. Change the campaign strategy. Temuyinza kuzaawo lockdown. Bajja kwedima. Abantu batidde bagenda bazza mu. Tebasobola find other means. Tekikyakola. Omanye embuzi gwenga bagisumuludde emisinde gyogigo bagisa munju. Obalimba ki?
byonna wabibali abantu bafudde tuli bantu 17 yes nabagamba as a mass communicator nti muleke kuganti ebiragiro bya Museveni mugambe Museveni is anti COVID-19 drug ebiragiro muyamba Museveni lino dagala era local defense nga tuza mu nkole ebiragiro bya president ko jawo sentongo nali ko awunye de masaka yina awunye kine kisajja kyemityana kyala DC ebiri mugundi byonna ne babyonona ne bonona campaign. Remove these people. Get experts now. Get people can talk and be listened to. In fact, kanakaluka abavubuka kalazi Museveni needs a fully-fledged ministry of youth. Yabavubuka. To contain mugene musome the younger tax in it. Bavubuka bagale na remu. So, kakati ekicho kankubuulire. Ekyabesije. Government za Africa zisulibwa emirundi esatu. Diame nge Mali Central African Republic want military intervention wa wantekiriwo tezina conditions na uli the professor ngaganti mirundi aganti wali conditions ne bagatafi balo omanye ekiriwo oyo professor ne chairman wa Gondi ugenda babuliza bamanye ekibali ku mutima nete babulya bakama babo. The professor is knowledgeable but the professor is hiding in knowledge. Maybe ayine bizibu bingi ndoza te yakola mboto namulidaga nti yatande kukola mu kinana mugumu the government is on answer yabye nezigwa na wano ziyinzo gwa. Why don't you tell that information to the president, you professor? Kakati nkuganti bana abasajja babaze one tukita sinking boat theory abaganda bakita kuba mfoka timutundu ya government iti yagenda kugwa kati what the mafias have done nti bote bamanyate kada gasinga ya gudde ne mukula nagwa noyo mukazi aneta goloza nti amuli yati aze kufuka gwanga. There's a new strategy now. The new strategy byonna babita mudda besi ya against TD etebajogerako they are not parading a single candidate babirimba abantu ne bigana. Kakati what they have done is to divide Uganda into regions. Nti amuli yati aja kuba east if you don't put singama kubiba mukulabo. Why mu east tebabanga yona muntu yali yesimbye ku ballot paper kuba president very big achievement family yati. Okay, but yali ava mu north east akamifu bikana mu isa chikulu nnyo kakati abamwe babadde babakubya abo mu eastani kakati ne bajja bakitegeera nti Bobi Wine wano mu Buganda abafuluusa bamutegeera bano ba mafia ne bakwata sente ne batadde to build on Bobi Wine like Moyi did tikandete gwe na controlling to giranga na muntu botamanyi ku golowoza nti Levi Patrick mwana wasa kirba yagenda mu president yali amanyi ali mwefukira ono omwangola batugamba mu byobufuzi tokola political deal na muntu gotamanyiko historical bond. Abaganda bali bereka ko bote bali bamanyi obote yaberanga mulejiko n'abavuma kati ba mafia baga let us strengthen Bobi Wine is easy to control. Bobi Wine is role ne bwatabe ku president is to undermine to reduce Museveni's votes in Buganda. Mogisa muntu ne wini oyo wini kiza bajja bafuruse kasese. Kakati at the end of the day deny Museveni 50+1 vote. Gende mulirani. Tubajja genda mulirani. Ati. Eyo point number 2. In Africa, incumbent bamukubidde disputed lizards. Boba ku twakuwangu tetukaddamu. Tetujja kaddamu. Oyo musajja wa mwereketwa commission nga afijitinga. No simulaba mu mbavu yonna. No amacha munne omukazi. Just baka mekinu daba kikute. I'm telling you. Katugamba nti Besigye abadde banoonya bukulembeze national leader. The strategy now, you don't need a national leader. What you need is to deny Museveni 50+1 vote. How? Get regional political lords. Mafia nge financing Bobi Wine. Mafia eri mu Bobi Wine. Abagala kuma sente. Kati mwami Besigye. Atera botundi ya Buganda mbabuulira. Look what ankubuulire. Gende koje Kinyana Matama alwana nani ne mwanyina wa Kayanja.
naye ate ng'ekkooki nze nabalayo dda 40% bawesitaana. Buli lwolabanga omwesitaana nga yeesimbye mu Buganda waliwo element eriwo nti mu mawokota lwaki mutuuluuza mwali waliwo abaliwo. Buli lwolaba ennaane Muganda weyeesimbye abayina waatandikira babeerawo. Kakati bw'ojja ewaffe ekyotera Kasolo naye tali stable. Yalwala obulwadde bwa kayanja obw'okuleeta abakulembeze afuge ekitundu takisobola. Mwana muto tagabula talina maka manene. Nabaga nti buli musiraamu w'amaanyi alina eddiira eddene. N'aleeta ono yaleeta ziriddamu amukubye amugjeewo. Aleese gundi kati ekisekulo amukubye amugjeewo. Kakati ekiri ekyotera awo. Naye gundi sikitegedde bulungi lwolwo ya Besigye gy'alina. Anti kubeera Besigye yavuddemu they are no longer looking for a national leader. Anti ongambye nti agenda kubeera very dangerous. Anti akivuddemu. They are no longer looking for a national leader. Kyekikulemye okutegeera. Besigye was a national leader. These people don't need a national leader now. Phase 1 yeetaaga leader. Phase 1 yeetaaga regional people. Amuli ati mu East akukubira abo ba mafia kibatamanyi kuba Kadaga kuba gundi oyo noyo muvubuka gundi naye mukwate bulungi bwabanga mukula ya muwangudde. Eastern mubadde mu district nzeyo nange bavuddeko. Kati embeera Bobwani gyali mtesoba mwa ncha national leader. Sikati siche baliko. Echa national leader okuvuganya Museveni nationally. Kyo bakivaako. Sile tusubire coalition. Ekyo kyo kifu. Kati the fule mulowooza nti abazungu tebabawa magezi. Muyiba mutandika batya. Muyawangulako ne 23% naye nga lulu zigamba ki. Ne bamuleetera formula endala nti olina okuwangula mu buli province za Kenya. Ne bakubaba mainlanders obajje mu Mombasa. Ne bagenda mu Rift Valley ne bakubaba ekikuyi ne babatema to reduce the numbers. Kati bano bali ku regional warlords, political warlords, to deny Museveni 50+1 vote. Kakati alina Museveni naye ba mafia ne baga nti atutegedde tetukyalina future naye tumubattule. Gwe nodira radio nga teziriyo. Read my book on Monday. The history of Museveni's radio gundi election radios. Jeziri. Hajeziri. Abantu ba painting ekizimbe ne batwalayo president ne bamulaga box ngenda box zonese batimbye gundi temuli. Aba security tebamala kebera. What if they contain the bombs? Nodira ministry eya facility nojiba mu sente yeri mu radio ezokusomesa abantu yeri mu sente zokuza eya facility nodira sale na ino omukuba nti ali mu gundi oyo abakuba omuyita bwakuzanya abakuba omuyita bwakuzanya abakuba omuyita bwakuzanya. This is a new formula. Kale katumulemu ampliza today tova ku mukutugwa pale FM nayunga ubaka buno bwanjawulo Sheikh Ahmad Sentongo owembuya abikako jawe Asmani Waswa Walakira senior yakolanga mu UTC